Okay, awo oli ku Tristalk YouTube channel kwoli. Mbaagala nnyo mwenna mwenna abagenda maaso n'okuba nti ate mutuwagira. Abali ebweru tubaagala nnyo bannange, abali e Switzerland omulimu ngulaba bannaye, mwebale kuba nti ate mutusupportinga. Naffe bwe tuli okuba nti ate tubaweereza. Genda maaso n'okuba nti ate weeyunga ku family, osubscribinge osobola okuba nti osuba buli updates ze tuba tukutereddeyo. Amawulire ge tulina mu kaseera kano si malungi, tegasanyusa. MC Kats, King of the Mic, embeera si nnungi, mulwadde nnyo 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 ddala era yeetaaga essaala zammwe mwenna mwenna abamuwagira era amaze ebbanga mumuwagira. Lwabadde lunaku lwa Mmande, omukulu Douglas Lwanga kyali wa Kats Nfanfe, ttaano we wa ku Kido, yavuddeyo n'aconfirminga amawulire gano ng'agamba nti King of the Mic mulwadde nnyo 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 era tasobodde kuba nti ate ajja akole naffe. MC Kats tumumanyi, embeera ze, obulamu bwe, status ye tugimanyi nti musajja tayimiridde bulungi, obulamu bwe si bungi nnyo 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 nnyo, obulamu bwe butono ddala. Jjukira alimukko embeera y'akawuka, so obulwadde kwegamba obulwadde bumuyiikiriza mu ngeri emu oba endala, naye katumusabire ajja kuba bulungi, naye yeetaaga ssaala zammwe mwenna mwenna abamuwagira. Bw'oba oli fan wa Kats ng'oli muwagizi we nnyo nnyo, Kats yeetaaga essaala zammwe. We njogera kati ali mu ddwaliro era nga yaweereddwa ekitanda, agezaako okuba nti ate alwana okuba nti ate alwanirira obulamu bwe musajja wattu. So katumusabire nammwe nga mumusabire, mumuteeke mu ssaala zammwe. MC Kats, King of the Mic, asobola okuba nti ate avvuunuka obulumi, avvuunuka obulwadde bw'alimu essaawa eno, ate addemu akakkalabye emirimu gye, addemu akikube abaweereze nga bw'atera okukikola. Kats ono gundi mukyala we ono, mukyala we Caroline Maka tannavaayo kuba nti ate atuwa update ku Kats, kuba tukimanyi ennaku zino we beekwasaganya, naye tannavaayo kwogera ku status ya Kats, mbeera gy'alimu. Amawulire twagafunye ku Douglas Lwanga, ye yaconfirminze ekintu ekyo n'agamba nti Kats tasobodde kuba nti ate akola. Jjukira bano abaami bakola ku program emanyiddwa nga After Five era bakola bonna beeyita ba Fantastic Four. Kats atasobodde kuba nti ate abeera ku list eyo oluvannyuma lw'okuba nti ate yalumbiddwamu obulwadde obwamutotte ku kitanda essaawa eno, naye nga katumusabire nammwe mumuteeke mu ssaala zammwe asobole okuba nti ate Kats awona bulungi era assuuka bulungi, atereere addemu ekintu akikube nga bw'alina okukikuba. Naye nga bannange mwebale kuba nti ate mutugoberera, sobola kuba nti ate ndekeraawo okubeebaza. Mwebale kusubscribinga, mwebale kutufollowinga, bannaye tubaagala nnyo, tubaagalira ddala. Mugende mu maaso n'omulimu gwe mukola ogw'okuba nti ate musubscribinga, kye mukola kyamaanyi nnyo era kya ttendo nnyo. Bannaye tubaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.